kubera muwala wa makatumu kati sawe olimu unotuuze ndi muwala wa makatumu kuba Uganda makutumu makutumu sima makutumu nenga binabyo nabi kola bamuita bonna nanga bonna ne we twa baze nabantu abantu wadde kase nokodo chaasa ndale no mukisaguno kubera zaba mikwanu wadde nga cheta abira yo dalo byambi nzenno sandi kadde kizibu ne waliwo muganda wango bayita Big Joe nzenno sandi badde nabuzibu ne waliwo muganda wango bayita Big Joe ne nange ne yongera okubategeza nti mwebale ne baliza Mr. Henry kuti yankole abatubere Mr. Henry mwebaze abatubeeredde wo mwena mwena mwebala akensuusu Mr. Henry nawe tukwebaza olw'okuyimirira ewamu naffe mu nsonga eno oba mukala akaseera ke tulimu tugenda kubanga tubawa details wali eri nga tuwa accountability ku lwekyo kyemutuwadde bannange papa rajabu ne mamiyo mwoba mbebaze nkyaba mikwano nayendakodda bebaza wali eri nga tuwa accountability Mr. Henry kino kyekikoze kubanga abantu batuwadde.